mbalamusiza nze wa Emmanuel weekend hiyo na a Pastor Mondo Mugisha mumumanyi no musajjo oyo amaze week pastor oyo ali style denyo amaze week namba nga ali mu maulire abade ayagade nya maulire bange lise era agabadde mu for causes ezili awo nga yenonyeza bibye time netu kama maulire nga musalako nigaba nga gamu kuba direct live and clear karate yali mu kugaduka omukulu no week eno yagwa mu miunyo ya Pastor Siraj Jiyaza era mujukira ati yakwati yaitibwa aba anti corruption unity ne bamuteka munda sebo nasula nayo navayo atenda udeko oda nga kaguta za malagira ati bademba kwatiwe omukulu nakulalera avuddeyo nanyonyola ezimu ku nsonga ezimu kubya okusinzira ku empulidde mu ntambi gy'abadde akola abadde yetondera ba NRM agamba nti abamukuba bamukuba because abadde nekola gane Bobi Wine mbwa bamukuba batandika okumukuba okuva loya chaza Bobi Wine loya muita katuti ewa Pastor Iga jukira kukusaba kukusabira Pastor Iga egundi yasembayo last funeral ze nga tumuzika Pastor Mondo yomukubali abagoza abakulu ennyo era I remember on that day ye yaita Bobi Wine ku stage obwokitegeera so yagamba mbu bamukuba la kuwane nekulagane Bobi Wine uchagani Bobi Wine is a Ugandan arude nga mumanyi kati mebya politics yote nzo kuweta obuzibu yetonde de aba NRM bona yetonde bana Uganda bona abamukuba abagala okumulemesa obulamu abamubonya abonya abamutulugunya olokuba ine enkolagana ne his excellency Bobi Wine agamanti abade mukwano gwefu kwaita good time tebafuse bamukwano la politics ono kitufu yabagira President Museveni wagira NRM na yate wade bamukwano just bamukwano mukwano bino bina bina tebina kuleta buchi buzibu ya tonze jukiro no guy ngoi mba guy itakade nyo maulireze pastor style pastor tava muntale na kuzinozo na zona pade muaziri na intalo za mfu kide intalo baranzo kuwanga mbala ifa direct liya bada tunkaneva ne nono senyonga katibia ingi demo kufera bitu bia mfu kide bizibu nyo bamu hiri bia angabo uchulira na hiya agamanti taina kwa yalia besenteze wabula claims no zona azi sindika aziza kubanda fibanda chibina cha NRM aba ine intalo nobutakanya ne his excellency Bobi Wine abagamba nti bano bona bamukuba because aine nkulagana ne Bobi Wine eyenjawulo ninga gamba he's just a friend tebaina buzibu bonna tebatala balwaki bamukuba ne bamutusako obulabe bonna that is that guy bwato basobola okubanga avayo nasobola okubanga ye defending ku nsonga ezo wenyo kwanga mtu goberera nze waso Emmanuel Naye unya akana katoka kali akagezi dali somera Princess Academy. Era bayanje okugulira enjiri nzomo kubana batama soko okulokoka. Era nina muganda wange kamuita Pastor Paul Rosita muzena mugulira enjiri okulokoka kati ya Sumba Church. Era nina ne mama wange kamuita Mama Nalo muzena mugulira enjiri okulokoka. Naye Pastor akaba ugambye Jino wakubato kubanga watu ingiliza kwa kubela mama zima. Era emimu kumewaji ingiliza pasta watukuli na kukabuku kaka toki wa itanga taudi. Era musumba, bate wano nezi kwa mama ni kukabu upaki na nayotia.